Twogereko katono ku mwami Kkulubya ne family. Family eyo ekuyambye etya okulaba ng'obadde successful mu buweereza bwo obw'amawulire? Family yange okujjako okusomesa ennyo abaana bambatutemu ku masomero basoma nga tulina omukyala naye omukyala oyo muyisizza bubi. Omukyala Joyce Kkulubya Nalubwama. Twafumbiriganwa December 5. 1992. Era mu December w'omwaka guno tujja kujaguza emyaka 25 mu bufu. Myaka 3 mu bufumbo. Era bwe tujja n'okutegeka tujja kuteeka omukolo mu gw'amaanyi tujja kwebaza obufumbo myaka 3. Obeera nawe wagiza abawera abanajja ne bakola omukolo ogwo. Simanyi. Ka tujja kuteeka twebaze Katonda olw'obuweereza bw'emyaka 3 mu New Vision. Twebaze Katonda. Covid yatulumba wana wakana tuyisa bubi ne ffenna twayitawo. Twatuuka ne mu ICU. Kakati bwe tunaavaawo twebaze n'olwa mami, mami awezezza myaka 9. Kati omukyala oyo okumala emyaka 3 mbadde nzuka saa 11 kubanga tezinnawera. Naye nga bonna kwantegekera ekyokulya nga sinnaba wano. Bwe mpitako ennyo n'ansibirira. Bwe mugamba nti nnyina okuyingira ofiisi 12 kitundu nga olwo ng'agenda nabyo. Mugenda okuyingirawo mmwe nga nze mmaze okwetereza wali mu ofiisi. Ndidde. Kale ekyokubiri amawulire gakyuse bukyusi lwavangayo kiro. Bukedde oyo ng'atandika nga tumanyi okudda 7. N'oggulawo naye ng'omuyenda bimuweddemu omusajja n'ayita atya mu kagga biki ng'oluusi tuddira mu mmotoka tonnafuna mmotoka tonnafuna mmotoka. Mmotoka nzo nasooka ogula mmotoka mu 97 oba 98. Walinga takisi naggwe omanyi bwe kitegeeza okutambula 7. Mu kamotoka kasigaddeyo akamu ne kakusuulayo ku kkubo n'ojja ng'oyita omwo n'ogenda e Kawaala gye twali tubeera e Kasubi. Oba n'ojja muno mu Kanyanya abeera wano nga naye asaba ssaala. Kati tubadde mu mbeera eyo ne tulwako abatulumba ku leediyo. Tulina abantu bangi bwe tuwadde emirimu oli akufunako sentensi n'abeera ku leediyo okwo naye n'afunirako omusaala. N'akulumba n'akola biki omukyala n'abiwira ku leediyo. Ebirala nno oyinza okugaa ntisijja mubuyira n'atabimanya. Naye weewaawo akola story zaabwe ne bateekako ku leediyo ne boogera. Abamumanyi ne bamuwa obutambi, abalala ne bamubuulira. Kati okuyita mu mbeera eyo okumala emyaka 9 si kintu kyangu. Kale njagala okwebaza nnyo famire yange n'okusinga omukyala Joyce Kkulubya Nalubwama awaddeyo omuwendo munene. Neebaza abantu bangi kuno ku Kanyanya bwe nnajjako nga nvudde e Kawaala mu buweereza bw'ekkanisa. Nasangako abantu ne bafuuka baganda bange. Ddala. Olwo omwami bamuyita Daniel Damulira alina essomero bayita St. Mark College. Nina wano omwami bamuyita Robert Mbazira yakulira ebyetaka emukono. Nina omwami awo bamuyita B. Mike Semogerere. Nina omukyala bamuyita mukyala Kavuma Rosette. N'abalala kwe gamba nkola bukolozi ne bayingirawo nga baganda bange. Kati Katonda bw'agenza mpa abantu abo bwe batyo. Bantu abo ate nga tubadde tukola emirimu tubadde tuyambiddwa abantu eri abantu betuyinza obutairabira wadde ebogerwako binyo omuntu nga maama fiino oyo omukyala ne musanga omuntu ali obubyetaaga obuyambi omukazi n'avaayo n'ateekawo obukadde bunaawo nti bamujjanjabi mwana bamusomese bakole bino abantu ngaabo waliwo nabeera mu yusupa nga ndi president abantu bwe baafiira basponsa kwe baafiira tebaatuwa sponsorship. Ne nnoonya abantu abatuyambako ggala ebeewo. Nolaba omusajja ngaoyo Katumwa wakatumwa Sports Center n'atuwa ebikopo bitugenda okugaba. Gwe mwoyo gwe nagambye nti oli katuyanga ekintu kiganye gwe kiri mitambo. Kyandi uli kisenge kitya nti Kkulubya ye president ggala ekoze ki? Tebaddewo. Tebaddewo. Kati omusajja nga Katumwa Sports Center n'abawa ebikopo. Ne mugenda nga mufuna ebintu bwe mu nama n'ogatamu ssente entoneeza mmwe ne bibeerawo. Abantu abo nambeebaza. Nebaza nnyo management ya New Vision yokumpa omukisa abantu bakole bwaidi te myaka 3 ne bakujjawo endese n'enkola paka omukyala oyo Babula Kayija anyambye kubanga yanzijjamu eddalo nali mulalulalu nga tenne kakasa nga bwojja tujja kwabika nalera nga fax wezi nagenda nga nzikakkanya n'ambuulira n'ansabira essaala manye okutulawo nagamba muntu tusooke tusabe n'akukakkanya n'agamba nedde ensawo yavaawo mutuleeko neeno mukyala oyo simanyi ayinza obutampa bintu by'amaanyi nnyo oba ssente naye yanyamba eyanyambye okumalako kubanga osanga nanditomedde kuba nalina sipiidi naye nga balinya buleeki balinya buleeki aye ne mbaleetera emitawaana kati n'abakozi bennyini bekoze nabo mu mwenna waliwo aba Bukedde print abaasooka aba ttivi bwe bazze n'aba rediyo
bayambye nnyo mulimu guno okutambula. Mr. Kkulubya, mumanyidde emyaka ndoza giyinza okuba nga gikunikiriza mu 30. Namanya ng'akyakola mu Vesta, Ngabo, ne mumanya nga azze mu lupapula lwa Bukedde. Mwami Kkulubya, mukama wange ye editor wange, mbadde naye ebbanga mpanvu nnyo. Kubanga nze najja mu Bukedde mu 1996 mu December. Mwami Kkulubya namusanga ng'akolanga ye news editor. Mu 1995 najja okukola internship mu Bukedde. Era ye muntu gwe nasookerako okuwa story ey'emizannyo ng'eva mu kitundu. 1998. Nali nzize nga nsoma amawulire ne batusindika mu Bukedde olupapula okukola okugezesebwa internship. So ntuuka wano Omuntu Kkulubya y'omu ku banene. Jjane yange ey'amawulire eraga obukulu n'obukugu bwa Omuntu Kkulubya. Nze bwe najjaano nga features writer, yanfuula news writer, nanzimba mu confidence n'enjiga radio, n'enjiga TV. Bwe nava mu lupapula, nze omu ku baaweebwa omukisa okuzimba oba okutandika Bukedde TV. Skills yali antendeseemu ne ntandika okweditinga amawulire agayitibwa agataliiko nfuufu. Through his guidance. Okusooka kye nalaba ku Omuntu Kkulubya, nga bw'omanyi abato balabira ku bakulu, ye muntu atatya mawulire, alabye sitoole, ngwe ng'ogimugambye nga lipoota, n'agamba n'agikujjuliriza buti n'akuba emboozi naawe n'ogamba Mukama Katonda. Ebiddirira biniddirira, ng'omanyi waliwo emboozi naawe gy'okola, ng'olina kuba w'amaanyi, nga n'editawo w'amaanyi. Aba tatya biduduma, tatya kola mutwe, agukola enkya n'ogamba nti amawulire kina kye tuyita ogamba nti tusonyiwe naye nga gwakoze ki? Gwawedde. Tatya. Sajja mujagujagu, you know, he's clever. I know he's going to manage life, but I will look for him. I know he's a God-fearing person. He should continue to do that. And that's very important. Ndi omu kubalowooza nti empapula z'amawulire n'amawulire gagenda kubeerawo. Okutuusa ffe abagakola nga tukkiriza. Amawulire gaagala okuyiza buli lunaku, gaagala okuleeta ebintu ebipya n'okugakyusa. Ne tuva kugana amawulire nti akabenje kassa abantu 10 ne tunoonyayo ebintu ebiyamba omuntu obutereevu okubaawo, okweyongera ku bulamu, okusomesa abaana n'ebiringa ebyo. Tugiyita okugatta value ku muntu, tugatekamu ebintu ebigatta value ku muntu. N'ekyokusatu, obutakoowa. Buli lw'okola bw'oti manya nti ekyo TV kyegenda okuba, radio kyegenda okukola, nze okubeera ow'enjawulo n'ayongerako ki. Bwe tunaakola bwe tutyo nga tweewaddeyo, amawulire tegalina gye galaga. Bwe tunaggwamu amaanyi ng'ennaku zino amawulire ngasoma, tesibukedde yekka. TV, radio, empapula wadde ez'Olungereza. Tuseeseetukeko abantu tubawe ebintu bye batajja kusanga walala. Buli mawulire gayina ennyukuta 4. News. New. Buli kaseera funayo ekintu nga kipya. Esi ekifuula pulule baba, funa ebipya bingi. Si buli lunaku lumu olwaleero. Buli lunaku, buli ssaawa, buli kaseera. Kitegeeza buteebaka kumayira mutwe wansi. Olunaakola ebyo amawulire nze kyagalaba nga weegali nnyo. Era ne bwe ngasoma ndaba nti kino singa oba bakikoze twandyeyongeddeko. Kati ng'omusomi mbako bye ŋŋamba naye kino singa bakituwongeddeko nga ffe abasomi. Mubituwongere ebintu ebyo amawulire gajja kusigala nga weegali. Neeyanza nnyo neeyanzeege. Okubeera omusunsuzi omulungi oba omukunganya omulungi oba okubeerako ky'otuukako mu bulamu, olina okukola ennyo, olina okugumira enkovu n'otambula nazo, ate olina okubatizibwa oba okwebatiza. Weewaawo ffe eri ffe ab'amawulire buli lunaku olina okuyiiya ekipya n'oyiiza omulimu gwo ekintu ekipya ekisikiriza omulabi, omuwulirizaawo n'omusomi wo.
byebimu ku bigambo ebibadde mu mboozi empanvu gye tunyumizza n'omwami Geoffrey Kkulubya okumala Sunday 3 namba. Tujja kuddamu Sunday ejja n'omuntu omulala. Nze Ssanyu Robinah Mweruka, Katonda omulungi abankuumire.